twegatteko okukyabasa famma bulijjo tulambule ffenna ensi yaffe ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki mu katundu kaffe lambula ne kyabasa famma. Olusozi Kilimanjaro lwe lusinga obuwanvu ku lukalu lwa Africa n'olukwata ekifo kyakuna mu nsi yonna ku nsozi ezisingayo obuwanvu nga zino zikulemberwamu olusozi Everest olw'omu Asia nga luno luliko mita 885. Olusozi Kilimanjaro lusangibwa mu Tanzania luli ku mita 5895. Mu bwengula ng'oyolekera ekisawo ky'ennyonyi ekya Kilimanjaro International Airport mu nsi eno eya Tanzania, olusozi luno lukweyoleka bulungi. Ng'ova ku kisaawe kino kyennyini okwolekera ekibuga Arusha mu buufu lwe lusozi lwa Tanzania olulala olumanyiddwa nga Mount Meru. Olusozi Meru lwe luddirira Kilimanjaro mu buwanvu. Lambula ne kyabasa famma.